Mwini nyali apa tidine lia mwana nilia mwe mtu kilivu amina. Mwasuze mutano abuluganda mwena vampuliriza. Muka matumwe baza wakeseza atusiza kusande eno. Nga yame yuli kagamu kama Yesu Kristu. Yesande igwa wakati wa biri gato nyaba biri Januari. Okutu ukanga munana Januari. Sande bila makati yao. Tuwazo muka ma atuwade. Ekirabo kino eky'obulamu ate twongera okwebuulira ku bukulu bwe mu bulamu bwaffe. Kale nno waliwo ensi ezimu nga zirukuzanga mukaaga kakati ffeeno tulukuzanga Sunday egwa mu makati wano. Kati olwalira abooluganda baagalwa ekigambo meyoleka kino kikulu nnyo kubanga Kristu waffe olwo Katonda amwoleka eri bannamawanga n'eri ensi yonna teddala Katonda waffe ffenna Mukama waffe Yesu Kristu gwe njogerako oyo yatuzaaliddwa. Kale no sijja kubaluisayo omukama tumwebaza bwebaza mbasaba mutuule entende twebulye ku kigambo ky'omukama kino ekikulu. Omwaka mugumanyi 2024 ennaku z'omwezi ziri musanvu omwezi ogwa Gatonnya Januari ate tufundikira obuddo bw'amazaali w'enkya n'okubatizibwa kwa mukama waffe Yesu Kristu ate utandika obuddo bw'omwaka. Ekigambo kya Katonda ekituweereddwa ku lunaku nno olwameyoleka essomo erisooka livudde mu kitabo kya Isaya omulanzi omutwe ogw'enkaaga olunyiriro olusooka okutuuka ku lw'omukaaga. Imuka otangaale ayi Yerusaalemu anti ekitangaala kyo kituuse n'ekitiibwa ky'omukama kisitukidde mu ggwe anti laba enzikiza eribikka ensi n'olufu ne lubika amawanga so omukama alisituka mu ggwe n'ekitangaala kye ne kirabikira mu ggwe amawanga gali tambulira mu kitangaala kyo ne bakabaka mu kitangaala ky'okusitukako. Situla amaaso ogeebunguluza olabe abo bonna beekuŋŋaanyizza bakujjidde batabani bo baliva ewala ne bawalabo ne basituka ku lusegere. Awo olitunula n'ojaagaana omutima gwo gulyewuunya ne gukuba ejjebe nga namunkukumba w'oku nnyanja yenna akuŋŋaanye gy'oli akyamye gy'oli n'amaanyi g'amawanga gakujjidde. Engamiya ziribikakeesedde zinabbango limu ez'e Mediyaani ne Efa bonna balive saba nga baleeta ssewabu n'obubaane nga bagulumiza omukama. Ebyo omukama yabyogera Katonda yeebale. Katwebulye n'okwebulya okuva mu Zabbuli 71 ennyiri olw'okubiri olw'omusanvu okutuuka ku lw'omunaana olw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi n'olumu ate n'olw'ekkumi n'ebbiri okutuuka ku lw'ekkumi n'essatu. Ekiddibwamu kigamba ayi mukama amawanga gonna gali kutenda gali kutendereza ayi mukama amawanga gonna gali kutendereza. Essomo ery'okubiri kati kibikuddwa nti abamawanga nabo basika kwebyo Katonda bye yasuubiza. Bitusoma mu bbaluwa Pawulo omutume gy'awandiikira Abaefeezi omutwe ogw'okubiri olunnya olw'okubiri okutuukira ddala ku lw'okusatu a ate n'olw'okutaano okutuuka ku lw'omukaaga. Abooluganda simwalema kuwulirako nga Katonda yampa ennema enjawufu mu mmwe nga bwe yambikkulira ekyamagero mu mirembe emirala mpawo n'omu mu bantu eyakimanya mu ngeri eno mwoyo gy'akibikkuliddemu abatume be abatuukirivu n'abalanzi kaakano ng'abategeeza nti n'abamawanga mu Kristu Yesu olw'evanjiri basika bafuuka mubiri gumu bagabana ku ebyo Katonda bye yasuubiza era ng'abalala bonna. Ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale. Evanjiri evudde mu Matayo omutwe ogw'okubiri olunyiriro olusooka okutuuka ku lw'ekkumi n'ebbiri. Yesu bwe yazaalibwa mu Betlehemu eky'omusaza lya Yuda ku mirembe gya Herode Kabaka ab'amagi ne bava ebuvanjuba ne batuuka e Yerusaalemu nga bagamba nti Kabaka w'Abayudaaya azaaliddwa ali ludda wa kubanga twalaba emmunyeenye ye mu buvanjuba kwe kujja okumusinza. Herode Kabaka bwe yawulira ne yeraliikirira ne Yerusaalemu kyonna ne kyeraliikira wamu naye n'akuŋŋaanya abakulu bonna ababasosodooti n'abawandiisi ab'eggwanga n'ababuuliriza Kristu gy'alizaalibwa. Bo ne bamugamba nti mu Betlehemu eky'omusaza lya Yuda kubanga omulanzi yawandiika bw'ati nti naawe Betlehemu
ensi ya Yuda toli mutende mu bwami bw'omu Yudaya, kubanga omukuru alira mule gwanga lyange Israeli alisibuka mugwe. Awo Herode naita aba majimu kyama n'ababuuza buuza nnyo kubange munyenyiri alabikiramu, n'abasindike Betlehemu n'abagamba nti mugende mubuuze buuze nnyo ku mwana oyo, bwe mubanga mumulabye mumbuulire nzije musinze. Bwe baamala okuwulira ebyakabaka ne batambula, emmunyeenye gye baalaba ebuvanjuba n'eddamu ne bakulembera n'egenda eyimirira waggulu omwana we yali. Bwe baalaba emmunyeenye ne bakwatibwa essanyu lingi nnyo ddala, ne bayingira mu nju ne basangamu omwana wamu ne Maliya nnyina, ne bavunnama ne bamusinza, ne basumulula ebirabo byabwe ne bamutonera zawabu n'obubaane n'emira. Naye bwe baabuulirwa mu kirooto obutadda wa Herode ne bakwata ekkubo eddala okudda mu nsi yaboobwe. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Bannange olwaleero Omukama agenderedde okulaba nga tetubulubuutira mu kugamba mu butamanya. Ayagala tutegeere nti Kristu we ye Katonda eyoleka olwaleero eri bannamawanga. Bwe ngamba bannamawanga ntegeeza buli atali mu Yudaaya, kubanga baba Yudaaya yali amaze olwedde ng'abalimu, naye kakati nga bo balowooza waabwe yekka aba abategeera nti ye mulokozi oli, naye nga bamu tebategeera baagaana. Fe olwaleero tulaba ng'Omukama atwagadde nnyo, kano ke kadde ak'okusagambya, ke kadde ak'okusugumbiza, tusanyuke nnyo, tusambire ennyuma nga jjanzi, kubanga Kristu yeeyolesa eri bannamawanga ffe ffenna nti wamma ddala ye Katonda owa bonna atali wa Bayudaaya bokka. Olaba essanyu pitirivu gye lirina okuva. Luno lwe lunaku olwameyoleka. Ani yeeyoleka? Ye Kristu. Yeeyoleka eri bannamawanga, yeeyoleka eri ensi yonna nti ye Katonda owa bonna si wa Bayudaaya bokka. Kigambo kikulu nnyo, tetusanye kukisuula muguluka. Bane Katonda yayita mu Isaayo omulanzi n'annyonnyola ekyo ekiribaawo nga ye kennyini azze yeekwatiddemu, ng'omusuubizi azze. Bane Katonda ng'aleesa omununuzi. Ekyo kye tuwulidde bannyonnyola bye bigambo Omukama byayisa mu Isaayo omulanzi, aleete essuubi eri abo Abayisirayeri abaali banyoleddwa, abaali bali mu mbeera enzibu ennyo nga balaba n'essuubi libaweddemu. Katonda n'ayita mu Isaayo omulanzi n'ayogera ebigambo bino, yimuka otangale ayi Yerusaalemu, anti ekitangaala kyo kituuse n'ekitiibwa ky'Omukama kitukidde mu ggwe. Anti laba enzikiza eribika ensi n'olufu ne lubika amawanga. So Omukama alisituka mu ggwe n'ekitiibwa kye ne kirabikira mu ggwe. Amawanga galitambulira mu kitangaala kyo ne bakabaka mu kitangaala kyo ky'okusitukako. Situla amaaso geebunguluza olabe, awonna beekuŋŋaanyiriza bakujjidde, beekuŋŋaanyiza bakujjidde. Batabani bo baliveewala ne bawalabo ne bakubeera ku lusegere. Oli tunula n'ojaagaana, bano ebigambo mubiwulidde. Omukama ng'abyogera nga ye akakasa nti olunaku olwo owerimu alitemya kuwaabiri. Bannange kiribeera kinyenya majinga enkoko ebiika endege. Kwegamba kiribeera kyepukulu. Kwegamba ow'ekirimi aligamba nti kino kifufu. Naye munnange ekyewunyisa abantu nga balindiridde ekyaliwo kikakasa nti mbutufu bo baali tebalindidde mununuzi wa mwoyo, oboolyawo baali balindiridde munnabyabufuzi agenda okuba w'amaanyi alagire bulagizi. Bannange abantu babaviire, ababasibyeko akanyaaga, abababuzizaako ejja nakakaawa, ababaleetedde okubeera nga batunula ebikalu n'okutunula ekikapwanga enkoko emamiira wali embwa. Kati bo nga balowooza oyo bw'ali bazze agenda kubajja mu mikono gy'Abalooma n'abo bonna abaali badde nga babafuga abatali Bayudaaya bannaabwe. Kakati n'Omukama n'alaga nti yaatuukiriza ng'amanyi bulungi nnyo ebigambo by'ayogera nti oli bw'ali bazze ayogera oli naye ng'ategeeza mwana we, naye nga mutuufu ye kennyini yaliba yeetuukidde mu mwana we. Kati ye kye yali akakasa nti walibeerawo amaanyi ag'enjawulo, enzikiza eribeera esaanyiziddwawo, walibeerawo okutambulira awamu, era nga bwe tuzze nga tuwulira nga bagamba nti mu butuufu bwe bali bazze, mu budde bwe obutuufu bulyanya, eddembe liriba lingi, amawanga munnange galitambulira mu kitangaala ky'oyo, ensi yonna erisanyuka. Bannange Kristu bwe yajja okumanya bannange birungi si birungi, ng'omwana afaananye wa muliraano, birungi si birungi, ng'eyagenze okusakata nadda,
Kristo bwe yatuuka ebibadde omwenna mu byewuliriddeko bagamba akuddira mu luyimba taluwoomya. Kristo bwe atuuka ng'azaaliddwa ekyaliwo kye kino kye tuwulidde mu vanjiri. Kabaka Herode n'awulira obusungu n'agamba kiki kino, anti nga bamagi bamutuuseeko bamugamba owange ffe twalaba emmunyeenye naye kabaka alizaalibwawa azaaliddwawa ffe tugende tumulabe. Kabaka ne yeewuunya n'agamba ekiki, n'azikubamu amakiikakiika n'agamba bano kiki kye banjagaza, ndi kabaka ate mpulireyo kabaka omulala azaaliddwa ekifaananyi kya ssensekere, kanneetegereza ensonga zino. Mugambye mutya? Ne baddamu nti owange kabaka azaaliddwa aluwa. Kati yalaba tabitegedde ng'alaba byewuunyisa, kyava ayita batugambye n'agamba abakulu n'abuuzabuuza nnyo abawandiisi b'eggwanga abasosodooti n'ababuuza nnyo Kristo gy'alizaalibwa. Mbubo ne bamugamba nti mu Betlehemu eky'omusaza lya Yuda, kubanga omulanzi yawandiika bw'ati nti naawe Betlehemu ensi ya Yuda toli mutende mu bwami bw'omu Buyudaaya, kubanga omukulu aliramula eggwanga lyange Isirayiri alisibuka mu ggwe. Bamugamba ebigambo bino balowooza musanyufu, kumbe ennyindo y'enkata awulira obusungu bujula okumuyuza, obusungu bumuli munda nga nviiri zange ge. Agamba bano tebajooga baweweta mpisi kundi. Kiki kino kye mpulira? Ndi kabaka ate nti eriyo kabaka omulala azaaliddwa? Bino bye saagalira ddala. Ya bange nze kino sijina kukigumiikiriza. N'abagamba naye mugende mubuulirize nnyo omwana oyo, bwe mubanga mumugguseeko mujje mumbulire nange nzije mmusinze. Kumbe ayagala okubaako kyakola, yagenda okulaba nga tebakomye unaka byakigumaza okukira ente yote ekikoomi. Bw'owulira esolooza baseesaamu, kale akufumbira y'omutwe nawe omufumbira ya birenge ne mwenkanya evumbe. Baganya okudda, kumbe bali malayika w'Omukama yababuulira mu kirooto nti kakati mukwate kkubo ddala temudda we Herode. Nabo ne bagamba okay, oyogedde ffe tujja kugoberera kubanga gatatya Mukama waago gabika entembo. Baakwata kkubo ddala, nono n'agamba kale kyava asindika abatamanya ng'amba ne balyoka batemulaba. Na lunaku lwe lwe twakuza olwabirimu omunaana omwezi ogwa ntenvu nga Kristo amaze okuzaalibwa, tujjukira abaana abatirwa obwemage nga babalanga bwemage, bwe balanga enjobe mu lusaalu oba mu kitoogo. Kakati yasindika batamanya ng'amba ne batta abaana bonna okuva ku myaka ebiri okukka wansi ng'asuubidde nti ke awo nja kuba mutiddemu ne bwemba sitegedde y'ani. Kakati olaba nti embeera ezifaanako bwe zityo, abaana abo bwe bajuliza abaasooka munnange ne balyoka bafa ku lw'okubeera Kristo. Nga nno ki ekibassa? Kubanga Herode awulira obusungu, awulira ensaalwa olw'okubanga amaddu g'ebyenfuna, ekitiibwa, obuyinza bimukutte bimutudde ku jjoba. Bagamba ndifiira wabuguma, ennyinja efiira ku kisasi. Kwegamba sitaani yali yayingira omutima gwa Herode nga abukadde muli. Omanyi sitaani ono ddindirizi nga salambo lya lumonde, ajja okusima aligwa mu kamwa. Buli eyeesenza sitaani, buli akkiriza enseno n'emumira olw'ebyo byetulimbalimba nabyo, abalina amaddu amangi ennyo mu byenfuna, abalina amaddu amangi ennyo mu byobuyinza, abalina amaddu amangi ennyo mu kitiibwa, naddala abakulembeze abo beerabira nti okulya ennyingi si kugwa maddu, enkoko tegejja ntumbwe. Bannange kyewuunyisa, bajjula akajanja akayitirivu ennyo ak'omubumbi nga gamaze okukuba gayokya, tegeeza matafaali. Abayudaaya bano baali badde tebava mu Muyudaaya munnaabwe, n'ekyewuunyisa nti n'abakulembeze bonna baali wamu. Kwegaane gujja bagira okukira omunafu azadde kaliira, akukyaye bw'awerekerwa akuteeka awo gubula omukombi. Bonna ne bagamba kale, era tekyewuunyisa nti ku nkomerero nga Yesu bagenda okumumiza omukka omusu, Pilato yabuuzanga abafe yakola kibi ki, nga balekana bulekanya akomererwe. Obwo bwe bukyayi. Olwaleero twesabira Omukama atuwe nti ye azze ng'ekitangaala eky'amawanga, ffe tusanyukire busanyukize mu kitangaala ekyo nga tukakasa nti ffe tusinze okufunamu ffe bannamawanga. Kubanga Kristo Abayudaaya baalowoozanga nti waabwe bokka Katonda yakozesa amagezi ag'ekika ekyawaggulu okubakakasa nti nze ndi Katonda wa bonna. Ono azze buzzi nti nga Muyudaaya nti yensibuko ye nga ye mu bw'omuntu, naye nga Katonda ndi wa bonna.
Chovola bebigambo bya Paulo tubiwulide Paulo yali yategera bulungi nnyo eranga ye yito mutume eri amawanga owa mawanga chavudaga manga wandikidde abefezi nagamba abooluganda simwale makuwulirako nga Katonda yampe neme njawufu mumwe nga bwe yambikulira ekyamagero mu mirembe emirala mpaawo n'omu mu bantu yakimanya mu ngeri eno mwoyo gya kibikuliddemu abatume be abatuukirivu n'abalanzi kaakano ng'abategeeza nti n'abamawanga mu Kristo Yesu olw'evvanjiri basika bafuuka mubiri gumu bagabana ku ebyo Katonda bye yasuubiza era ng'abalala bonna abooluganda bagalwa kyekigambo kino ekikulu Paulo olw'okweyali yakitegeera bulungi ng'era mu ye asagambya asanyuka kyava agamba nja kufirawo nnyo okulangira Kristo mumanyise eri amawanga gonna Paulo asinzira e Roma eno ng'emikono bagiziza gigitawemera ntungo ntegeeza nga musibe naye olw'okuba mwaka gwa 5-3 kw'5-6 yali abadde eno mu Efezi ng'ayigiriza ekigambo kya Katonda abalese bamunyenyeza mutwe ng'embuzi etenda enkuba bategedde amazima agali mu Kristo Katonda oyo eyakkiriza okufuuka omuntu ajje gye tuli kakati nga basanyufu agenda okuwulira ali mukomera banange Paulo tumwebaza olw'okulumirwa ennyo okuyigiriza ekigambo kya Katonda omuntu ali mukomera abayeraliikira bingi abakubirala nnyo naye ono omutima gwamuli kwabo bye yalinganga ayigiriza amawanga gonna gonna gye yayigiriza ng'omutima gumbeera gumuluma bategedde Kristu bo bayimiridde batya olaba okufaayo okw'ekika ekyo kakati ne Paulo bwatyo bwali naye ng'ekyo kyabadde annyonnyola kigambo kikulu nnyo ne mukwebulira kwaffe ku nnaku n'olwamayo leka tukiddemu muffe kibeere nga kiteredde bubya agambye mu mirembe emirala mpawo n'omu mu bantu eyakimanya mu ngeri eno mwoyo gya kibikuliddemu abatume be abatuukirivu n'abalanzi kaakano ng'abategeeza nti n'abamawanga nkiddamu n'abamawanga mu Kristo Yesu olw'evvanjiri basika bafuuka mubiri gumu bagabana ku ebyo Katonda bye yasuubiza era ng'abalala bonna w'oluganda sagambya gwe munnamawanga atali mu Yudaaya nti olwa Kristo ono yatuzaaliddwa oba yatuzaalirwa fenna mu ye tufuuke eggwanga limu olwa batisimu tufuuka basikaabo bwakabaka buli kubanga yatwebonanya mu mwana we kino kitegeeza ki nze nammwe tulina omukisa okuyingira obwakabaka obw'omuggulu singa tugobera Kristo ekitangaala eyajja mu nsi n'olwekyo tuleme kubeera nga Bayudaaya tuwulire kasajja ku mutima tubeere nga ffenna tetulina ssanyu olw'okubeera nti Kristo azze ng'Abayudaaya baawulira ne Erode waako ffe twalibadde tusanyuka busanyusi kubanga Kristo ono atukyalidde yagenda okutujja mu kizikiza atwale mu bulamu obutaggwaawo bano abamagi tebaali Bayudaaya haa tebaali Bayudaaya baali basajja batalina basomi nti nno bakkiriza mu Katonda omu w'Abayudaaya nedda bo baava buvyeri kati Abayudaaya abamagi bano be bamanyiddwa nga ba wise men abasajja abagezi kakati lwaki bayitibwa abagezi okuva mu ebuvanjuba eyo mu Eastern mu Persia Mesopotamia ye wali abasajja abo abagezi bayitibwanga bagezi kubanga baali basomye nnyo astrology ebyo ebyobwengula kakati nga bamanyi bulungi nnyo bannyonnyola buli munyeenye bamanyi buli kimu bamanyi ekinyusi ekiri mu buli munyeenye kati olunaku luno batugamba lwasooka kukuzibwa mu Afrika mu Egypt waberanga wembeera we baberanga n'olunaku lwe bajaguza nti ekitangala kyalwana n'ekizikiza ekitangala ne kiwangula kakati mu mbeera eyo obukristu we bwajja ne bagamba ani kitangala nti ye Kristu kakati ne bajja kiri ne bakijjawo ne bateekawo Kristu ng'ekitangala ekyajja ne kirwanyisa ekizikiza Kristu ekitangala ky'ensi azze yeyo leseriensi yentandikwa y'okukuza olunaku no mu bukristu kakati bano olw'okuba bo baali basomye nnyo ebyobwengula baalaba emmunyeenye Katonda yakozesa abasajja bano abamagi okubalaga ekinyusa ekiriwo kubanga bo baali bakirowooza ng'era bakikkiriza nti buli mwana azaalibwa aba n'emmunyeenye ye era nga efuga entuuko ze zonna kino si kituufu naye Katonda akozesa kino kubanga awali akaga muganda agamba wasana kasumba jjo wasana mugomo kakati Katonda akozesa kino okukibateekamu yateekawo emmunyeenye ey'enjawulo yaka nga yo si ya bulijjo olw'okuba baali basomye nnyo ebyobwengula bajja ne bagamba katunonyereze ku munyeenye eno emmunyeenye eno egenda kukola ki egenda kubanga erina ekyenjawulo eteekwa kubanga erina ekyenjawulo ne bajja baginoonyerezaako
Nibagamba waliwo ekyenja kule ekizenga ye Kabaka azaliddwa. Era bwe bajja kyabeewunyisa nnyo okutuuka mu Buyudaaya. Abantu abaali badde basanyuka, abantu abaali badde bakitizookira kimezezo okwenjala, tibwe sikoze waakiri naawuuta, ate baasanga bebbise nga ne Yerusalemu yonna enaku wadde. Ekyo ne kibeewunyisa. Era bo baagamba bugambi tuve ku bano bateekako baliko ekikyamu ku mutwe. Omwana azaaliddwa ow'enjawulo bw'ati ne batamumanya. Era bo okulaga obukulu bwona atuzaaliddwa bajja n'ebirabo. Ne bamutonera obubaane zawabu n'emira buli kimu nga kina kye kitegeeza obubaane bweyambisibwa mu litaje mu ntendereza bugoba sitaani tunyokeza akabaane ekyo mukimanyi kitegeeza ono atuzaaliddwa agenda kufugaza sitaani. Ne bamutonera zawabu mukimanyi kya bugagga nnyo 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 golodi kitegeeza ono azaaliddwa golodi mulamba asinga nawo nnyo. Agenda kulaga nti nno ensi ajisingira wala byonna ebiri mu nsi tebimwekana muwendo. Era okulaga ekisingira ddala mu byonna bamuleeta zawabu okutegeeza nti ye Kabaka w'ensi asinga byonna Kabaka wa bakabaka. Ne bamutonera mira kitegeeza ki? Kitegeeza ebino ebyokuziraga bya buwoowo bya buloosa byalinganga bikozebwa mu kuziraga bakabaka. Era nga nakyo kyongera okulaga nti ono azaaliddwa Kabaka. Kati w'oluganda gwe lwaki tomufuula Kabaka w'obulamu bwo naawe n'ofuuka ow'enjawulo. Tusenge Kristu ate naffe tugende tumumanyisa abalala. Katonda leero ku lwameyoleka atulaga nti waffe ffenna si w'Abayudaaya era ngo yamwekwatako tagenda kugwa nganzi agenda kuyita wagende mbulamu obutaggwaawo afuuke w'amaanyi nnyo kubanga akulemberwa Kabaka wa bakabaka. N'olwekyo Kristo ono atweyolese nga kye kitangaala eri amawanga tusagambye batugambye nti n'abamawanga mu Kristo Yesu olw'evanjiri basika bafuuka mubiri gumu bagabanako ebyo Katonda bye yasuubiza era ng'abalala bonna. Kati bwe guba bwe gutyo w'oluganda naawe sagambye asanyuka kubanga omukama oyo naawe nange ffenna yatwebonanya mu mwana we ekitangaala ekizze eri ensi. Ffenna tufuuka basika abo bwakabaka buli kitegeeza kitubukolerere tuleme kwetuulako bwetuuzi eggulu simere yalumbe tinataaka aba alia tusanyuke nga tumanya nti nga Paulo bwe yamumanyisa eri abalala bonna naffe bwetyo tumumanyisa eri abalala bonna nga twewala ebikolwa eby'ekizikiza kubanga Kristo ekitangaala azze eri ensi. Oyo awalana munne ali mu kizikiza, oyo aloga banne ali mu kizikiza, ayinza omululu gw'ebintu ngatta ne banne ali mu kizikiza, oyo avumaganya eddiini nga takola teeka lya kwagala Katonda lye yatuwa ng'ayita mu mwana we, oyo tasaanidde Kristo, akyali mu kizikiza. Twesabire Kristo nga bw'atweyolese eri ensi naffe tumwoleke eri abalala nga tukola ebikolwa eby'ekitangaala. Nze Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuva ekamo kya parish mbagalizo onaku olungi. Ayi Mukama mawanga gonna gali kutendereza era ddala gonna gajjanga musomeri soose bwe tuwulidde ne gamutendereza okuva ebule n'ebweya. Naffe twegatte kugo tumusanyukireko era tusanyukire wamu nga naffe tumutendereza mu bikolwa ebirungi ebitali bya kizikiza wabula eby'ekitangaala kubanga Kristo kye kitangaala ekizza eri ensi era Katonda waffe ffenna so si w'Abayudaaya bokka. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatirine mwana nimwe mutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe gyonna mweraba.